Besigye bwatuuka mu South Africa, katono ye muntu abadde mu opposition etegeerekeka ng'avuganya si y'abana bakozi balakiza n'abasente. Yakwata bannayuganda bonna nga bamaze omugamba nti wano ekizibu ekiriwo bana yali afuusa asalira musiika. Naga wano ekizibu ekiriwo baganye otuwa empapula. Omusajja bamuyita Ali Mawale yakuuma eddwaliro essomero lya Bobi Wine lyalina e South Africa lirina mu Pretoria. Ali Mawale oyo yaddukanya essomero eryo. Yali agenda e South Africa mwaka gwa 1999. Yali agenda 1999. Natuukayo nga bamuma enkootaanyi era enkootaanyi n'okutuuka okutuuka awo funa n'ebipapula byonna yabifuna ku lwa Besigye. Besigye yabakwata bonna n'abatwala ku kitebe wali we bazigabira. N'abagamba nze mbadde mbuganya mwami Museveni ne mu kalulu n'ebirala byonna ebinjogerako bibino. Naye nzize wano njagala butuuze kubanga neekweka wano. Naye ne bannange bano bonna ensonga eyabaleesa y'eyo. Era ekyo kyayanguzisa abantu abakwatibwa mu mutwalo mulamba bafuna enkootaanyi mu South Africa. Kati tudde ku Bobi Wine. Asiba agende South Africa. Wawe wali olabye bafutusojja bano okumanya ng'obwongo bwabwe bunafu nnyo. Omusajja asituka n'agenda n'abakuŋŋaanya mu mawanga ago. Nga n'abamu tebalina biwandiiko biboogerako. N'asituka mu nkukutu era bwe mbanga lwaki njakozesa ekigambo nkukutu kuba batufulumiza ebifaananyi. Yasinkanye senita gundi, yasinkanye gundi eby'ekisibu. Bw'aba tasobola kukwata abantu bano abatwala amiitinge nabo abantu bali baagamba abaagala okumuyambako okuggyako obuyinza ng'aba miitinga lulwe at his own interest. Wabula n'annyonnyola nazze ne Comrade Nubianidi ne Comrade Eddie Mutwe. Nga gwe munnayuganda ali mu ggwanga eryo. E Dubai awo asiibawo. Tumanyi bulungi nnyo ekyombo kya Buwarabu abaana baffe abakolerayo abasinga obungi babonaabona. Naye tasitulangako bantu bano, baana bano. Kuba miitinga n'abakulembeze abo abali mu bibuntu ebyo. Naye omulimu gwakola omukulu guli ogwo kugenda bakuŋŋaanyaamu ssente ye n'ajja n'akola ebibya. Ddayo weetegereze ensimbi ezaali ezaamuddamudda nga bakyaline bano. Baazisolooza ezaali ez'okuwa abagenda okwesimbawo bonna ku kaadi yaabwe. Bobi Wine yazigulamu amaato gali 27 gali galuga. Gali galuga. Essente ezimu ezaaleetebwa okuva mu chapter ye Canada. Babi yabadde ali mu kulabirira gundi eyo eri busaidibwa okwata wano ku munyonyo n'oyingira munda eyo bagiyita yaani eyo nga tonagguka eri munyonyo. One love be here. No, waliwo apartment eri awo. Yabadde ng'agendayo gizimba. Essente ezo zava mu chapter ye Canada. Ono omusajja bwe balitegeera nti nno abakozeemu ssente, Bobi Wine aloni baamuwa emmiliyoni zaali ataano eza ddoola. Katonda wange. Okujja okudisorganizinga ekintu kino nga zivudde mu gavumenti. Essaawa ya leero njagala mumbuulire, ani yalirizinga emmotoka ya Bobi Wine? President Museveni. Era ani yamuwa bulletproof eyo? President Museveni era. Bobi Wine ayinza otugamba nti waliwo abaamusondera emmotoka eyo. Baatugamba nti nno yava mu diaspora. Nitutumanyanga. Batubuulire. Kati olwaleero katuyamba abantu kuba mwagambye eseeti mwagigumidde. Ate nabagambye mwalese kofini tuziikemu abasajja lumu. Mpuuga tebali mumukubira miliyoni bitaano. Yes. Tebali mumukubira miliyoni bitaano bino bye nayogerako. Mpuuga bali mumukubira biliyoni ziri kumi n'ezi ze yagaana okugabana nabo. Biliyoni 15. Kumi n'ezi ze zimukubya. Mpuuga yazijja. Kakati olw'okuba tebaalina bukakafu bukwata Mpuuga kubabuulira biliyoni 15. Bafuna ebitaano byonna beeri pako bulungi. Era 15 ezo baazigabana ng'akabondo ka DP bulooko. Y'ensonga batakuba kafulumya konna kubanga baagabana ssente nga tafunyeeko. Ekyagobya kazibwe Bashir e Kavule ku ssente ze yafuna n'atagabanako na mukulu. Ez'emmotoka. Buli yaleeta ssente n'atawaako mukulu ssente. Tali Kavule. Taliyo.